Mbalamusizaako munnange akukkiriza n'olwaleero nze Maama Sarah Nasolo tugenda kunyumyamu nno olwaleero ku kitontome. Nina ekitontome kyenkutegekedde ekyeriiso ly'ekyennyanja. Oba wali oliriddeko n'oliwulira obuwoome. Ekitontome kikino eriiso ly'ekyennyanja, eriiso nga liwooma kandirye nga lindaba. Eriiso ly'ekyennyanja kampuute nga lindaba. Eriiso ly'ekyennyanja libaamu obusomyo n'amasavu n'eggwoowo. Wowowowo kandirye nga lindaba. Wowowowo kandirye nga lindaba. Ekyo kyekitontome kyaffe ekyeriiso ly'ekyennyanja. Oyinza okukiddamu ng'oli wekka oba nga muli ne banno ne mutontoma ne munyumirwa eriiso ly'ekyennyanja. Eriiso ly'ekyennyanja nno lino simanyi oba likuwoomera, naye munda mulimu ebintu ebirifuula eriwoomu. Nga bwe tuwulidde mu kitontome mulimu amasavu, era osobola okugalaba mu liiso. Eriiso nga balifumbye nga liyidde amasavu ogalaba, n'olaba n'amazzi amalala agabeeramu. Byonna awamu bikola akawoowo, bikola eggwoowo. N'olirya nga eggwoowo oliwulira muli eriiso nga likuwoomera. Mukama yalikola nga lyo lyanjawulo nnyo. Oba wali olabye ku kyennyanja engege? Abasinga engege tuziraba. Engege bw'ogitunuulira oba empuuta, zino empuuta ennene, osobola okulanga amaaso g'engege go gali wano bwe wati, ate tegali wano nga gano agafu, nga gano agange. Osobola okukwata ku gago, tegali wano, go gali wano bwe wati. Lwaki Mukama yagateeka wano? Mukama yagateeka wano engege esobole okulaba wonna. Eno erabayo yonna okutuusa eno, ate n'eno maaso yonna erabayo. Wonna erabayo, teyeetaaga kusooka kukyusa mutwe. Eriiso lyayo liraba buli wamu wonna wonna. Kaakati ekintu bwe kiba kyagala okujja okulya ekyennyanja, mbu kiva eno emabega, ogenda okulaba ekyennyanja kira kiddeno. Oba olina ekyennyanja mu kikebe awaka, olina ekyennyanja kyo, bw'okisooberera n'oyagala okikwata ng'ova eno emabega, ogeraga kiba kikulaba, kubanga amaaso gali wano bwe wati. Ge maaso g'ekyennyanja go gali awo. Ate amaaso g'ekyennyanja mwattu, ekitangaala ne bwe kiba nga kitono, ekyennyanja kisobola okulaba. Tulina ebyennyanja ebyo ebibeera mu mazzi, amazzi nga galimu oluusi n'ettaka. Amazzi ago tegabeera malungi kulabiramu ffe ng'abantu, naye ekyennyanja ne bwe kibeera mu mazzi bwe gatyo nga galimu ettaka, era kyo kisigala kiraba bulungi mwattu. Kisigala kiraba bulungi, era ne kiwuga ne kifuna n'emmere yaakyo ne kirya ne kibeerawo. Tebyetaaga kitangaala kingi nnyo okusobola okulaba. Tulina ebyennyanja ebibeera wansi eyo mu gayanja aganene, oba nga Indian Ocean, Atlantic Ocean, bibeera eyo wansi, naye era nabyo bisobola okulaba, wadde ng'ekitangaala si kingi, kubanga amaaso gaabyo go malala g'amaanyi. Waliwo ebyennyanja ebibeera mu mazzi, amazzi nga si mangi amazzi. Kaakati nno eyo wadde ng'omusana tegutuukayo nnyo, naye amaanyi g'omusana go gatuukayo. Amazzi bwe gaba nga tegagenze wala nnyo, amaanyi ag'omusana gatuukayo, ag'enjuba gatuukayo, ge tuyita UV, go gatuukayo. Era amaaso g'ebyennyanja ebyo go gakozesa UV, tegakozesa kino ekitangaala ekyaffe ekiri mu bulb, oba kino ekyenjuba kye tulaba ng'obudde bukeda. Byo bikozesa UV. Maanyi ga njuba go gasobola okuyita mu mazzi ne gatuuka eyo wansi. Kakati amaaso g'ebyennyanja agamu gasobola okukozesa UV. Ate bwe tugenda eri wansi mu gayanja aganene gano ge twogeddeko, ga Indian Ocean, Atlantic Ocean, tulaba nga ebisolo ebimu ebiri eyo wansi birina obufaananyi kuli nga bw'olaba obufaananyi kuno, naye nga bwa UV. Obufaananyi obwo nga bwa UV.
kati ffe ng'abantu ne bw'ogenda yeeyo wansi tosobola kulaba UV era gwe tosobola kulaba bufaananyi obwo obuli ku byennyanja naye byo bisobola okweraba nti gundi wuuyaawo egundi oli otya naye nga bikozesa UV okusobola okweraba kubanga Mukama yabikubako obufaananyi kuli nga bwa UV naye naalyagadde obufaananyi bwa UV nga buli ku blouse nga kuno nga naye bwa UV wansi eyo amaaso g'ebyennyanja agamu gasobola okulaba UV ne bigenda nga bisobola okwebuuzaako nga bisobola okweraba n'okulaba emmere gye birya nga bikozesa UV wansi eyo naye no munnange oyinza okwebuuza ti ate ebyennyanja bino byempulira ebirina amaaso ana bimaaso ana nga biringa abantu abamu abalina gaalubindi oluusi babayita b'amaaso ana mbu balina bo amaaso ana n'ebyennyanja ebimu birina amaaso ana oba wali obirabyeko oyinza okgenda ku intaneti okwo n'obiraba nja kukulagako ebimu ebirina amaaso ana naye byo bibeera kungulu ku mazzi yensonga lwaki Mukama yabiwa amaaso ana birina amaaso abiri agabeera eno kungulu ku mazzi agasobola okulaba mu bbanga lino eryaffe lye tulimu birina amaaso amalala abiri agabeera eno wansi mu mazzi agasobola okulaba obulungi mu mazzi ebyennyanja ebyo bimaaso ana nabyo gyebiri kale Mukama ebyennyanja yabiwa amaaso naye ebimu bambi tubisaasira nze mbisaasira binkwasa ennaku ebyennyanja ebibeera eyo wansi ebisiiba nga byebase omanyi ffe wano ku nsi tulina ebintu ebimu ebizuukuka emisana abasinga tuzuukuka misana naye obuwundo kankuwa ekyokulabirako ekyobuwundo oba obumanyi obuwundo bubuuka ekiro bo buzuukuka kiro era ekiro ffe tuba twebase obuwundo nga bubuuka nga bukola ebyabo kakati waliwo n'ebyennyanja ebimu emisana biba byebase ate ekiro ne bizuukuka ebyennyanja ebyo nabyo gyebiri kakati ebyennyanja ebyo byo biraba bitya kakati bino ebyennyanja byo ebizuukuka ekiro byo era birina amaaso gaabyo nga gasobola okulaba mu kitangaala ekitono biraba bulungi yadde ekitangaala nga kiba kitono ne biwuga ne bikola byonna bye byetaaga okukola mpozi ng'ate ffe bwe twalikoze emisana by'ebyennyanja ebyo mpozi ebyennyanja ebirala bye tulaba by'ebyennyanja ebitalina maaso kumpi tebirina maaso kaŋŋambe oba bizibe lwaki bizibe ebyennyanja ebyo biri wansi eyo mu gayanja aganene ewatali yadde ekitangaala bwe kiti era byo amaaso gaabyo n'okugakozesa tebigakozesa biringa bamuzibe nabo abantu ng'omuntu ng'azibye amaaso oba wali omulabyeko omuntu azibye amaaso omuntu azibye amaaso akozesa obusimu obulala okukola byakola era basobola nabo okuwandiika ne bakola n'ebintu byabwe ebirala nga bakozesa ebintu ebirala Mukama bye yabawa kakati n'ebyennyanja bino ebiri eyo wansi mu kizikiza amaaso gaabyo tegalaba obuuso butini ate tebulaba kubanga era tebyetaaga maaso bikozesa ebintu ebirala Mukama bye yabiwa bye yateeka ku mubiri gwabyo okusobola okukola bye birina okukola okulaba wa gye bigenda okulaba wa emmere gyeri ge maaso g'ebyennyanja ago sigenda kukumalirayo byonna naawe kati ebirala noonyereza ku maaso g'ebyennyanja nti gali gatya togalya buli naye ganoonyerezeeko olabe amaaso g'ebyennyanja Mukama yagakola atya naye n'amaaso g'ebyennyanja gano nga walidde eriiso ly'ekyennyanja n'olirya bwoti ne likugendamu n'olirya obwongo buno bulina engeri gye bukulamu kaakati omwana ng'oyagala okubeera omugezi bwe bajjula emmere gwe gaa nti eriiso ly'ekyennyanja lyange olyeriire
obeere omwana omugezi. Olwaliro setuukomaawo, olwaliro tunyumizzaamu, olwaliro tujja kukomaawo, kankusibuliraawo tiweraba.